Omukyala Rema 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 Namakula akuzizza munnange ate amazaalibwa ge bannange omukyala akuze so mu maaso awo ngenda kubeera nga nkubuulirako munnange ate ku myaka gye so ng'ate mutabani wa Bobi Wine muyite munnange ate Shadrack Mbogo naye munnange ate akuzizza amazaalibwa ge. Ye gamusanze munange ate mitala wa mayanja. Bampita Jaminati nsinzira ku Jaminati UG. Wabula kansoke nkutegeeze nti kasita obeera nga tonaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonaba. Ntandise munange ate n'omukyala amannya ge amazaale Rehema munange ate Namakula. Ku stage name akozesa munange ate Rema Namakula. Osobola n'okusalako erya Namakula n'omuyita munange ate Rema. Munange amanyiddwa nga professional munange ate mu muziki ate nga writer. Nnakyala ono yazaalibwa 1991, April nga 24. Omukyala ono ku myaka gye agasseeko munnange ate omwaka omulala awezezza munnange ate akaseera ke nkoleddemu vidiyo emyaka 35. Rema Namakula. Rema Namakula mu biseera eby'emabegako ko kiyite mu 2014 awo yali afaanana bw'atyo. Endabika ye yali munnange ate bw'etyo era nga emyaka gyekulungula ne gyekulungula munnange ate mpola munnange ate n'afuna Dokita Amuza era nga ye bbaawe. Actually nkuteereddeyoko n'ekifaananyi kya famire yaabwe nga bw'ogezaako munnange ate okiraba. Omukyala munnange ate Rema Namakula. So actually ndowooza singa wawandiise dda munnange ate nti nno happy birthday munnange ate eri Rema Namakula munnange ate omukyala ku mazaalibwa ge. So ebifaananyi ndowooza munnange ate obirabye bibadde bikutte munnange ate vibe. Abantu bonna obwedda bamwagaliza munnange ate amazaalibwa amalungi. Muganda wange kibadde so massive. So kankwongereyoko wali mutabani wa Bobi Wine muyite munnange ate Shadrack. Shadrack Mbogo mwana mulenzi ono ku baana ba Bobi Wine abana b'alina kubanga alina omuto munnange ate Ssuubi. Kaakati ono Mbogo n'addirira kati ate Mbogo munnange ate bw'avaako ne kuddako Shalom Namagembe. Shalom Namagembe w'avaako omwana asembayo munnange ate ye Solomon Kampala. Era nga olunaku olwaleero gabadde mazaalibwa munnange ate ga Mbogo mwana mulenzi oyo nga bw'omulaba munnange ate amazaalibwa gano gamusanze munnange ate mitala w'amayanja. Amazaalibwa gano nkugambye nti gamusanze munnange ate mitala w'amayanja mu United States. So happy birthday munnange ate eri mutabani wa Bobi Wine. So wali wonna era nga bw'ogezaako okulaba ebimu ku bifaananyi biteereddwayo. Wabula muganda we munnange ate Solomon Kampala awaniseyoko ekifaananyi ekyo nga bw'okiraba n'agamba ndowooza munnange ate mulaba ssebo ayagala na kunsinga buwanvu nga bw'ogezaako munnange ate okulaba ekifaananyi ekyo kibadde kikutte akati so kw'ossa n'ekyo ng'akuzzaako munnange ate emabega nga bw'ogezaako munnange ate okiraba kibaddemu Solomon Kampala Embogo kw'ossa Ssuubi kw'ossa munnange ate ne Shalom Namagembe. So weebityo munnange ate weebitambudde. So mutabani munnange ate wa Bobi Wine nkugambye nti nno Shadrack munnange ate Mbogo emyaka gyo gibadde unknown sitegedde myaka gye ngezezzaako munnange ate okunoonyereza wali naye nga munnange gabadde mazaalibwa ge omwaka gwe munnange ate gugattiddwako ku myaka gye gy'abadde nagyo. So esayidi eyo ky'olina okukola ku subscribinga ebisigadde byonna bitulekere tujja kubeera nga tukuwa update naye ng'okoze ekintu kimu kyokka ku subscribinga.